It is the final channel being the no, go lunaku olwaleero tulina omusajja kazikuba katono mina konda mama Khalifa Aganaga kye kiriwo muganda nange wendi nsenze okubalaba amanya n'eddoboozi bamita Khalifa Aganaga Khalifa ekindeese olwaleero jijukira bwe twasembayo okukola interview wali akavideo kasazeeko nagenze olabanga kazeemu kayimiridde kavidi kazeewo bulungi nnyo olw'ensonga munnaye nti nno buli kintu kibaako ne sizoni yaakyo ate omuntu olina obbanga ogezaako wano neki kino bwe kigaana ng'oddayo mukikyo so politics nali ngezaako ng'omuvubuka atalubira mu step yonna step yali etambula byali byabufuzi ekiseera ekyo ne kati ebyobufuzi byaggwako ate ebyobufuzi byetaaga ssente so kati byalya ssente kati ng'ate nina okuddamu ninziramu ate nnoonye ziri ezikozeeki ezigenze so kwe kuzaako akaviiri ne nzirayo omulimu gwange gwennyini gwe mmanyi abantu era gwe banjagaliramu gwe banzikiririzaamu nkolere tomanya 2026 inshaallah ekyo kyatuyigira musaayi bwekiri naye buli wengamba nvudde ku kuyimba ndo laba mpita ku studio ha nero jangu okuba ekigoma kino ekitegeera so kati ne politics kati naye byobufuzi byakututte bikusigala munti kiri ebambe engeri gy'obweyagala obeera omukulembeze abantu bano ng'olina byoyagala obbakolera kati oba owulira bwingo gamba naye abantu bano singa bampayo chance nandibadde mu kifo ky'okubiyimba gavumenti ensibe njigambe ate enguudo temuzikoze amalwaliro mabi biki kanesimbeyo ku kyalo kyange nwanirire nga ddala mu sisitimu bwe ŋŋamba oluguudo njagala balukole balukole bwe ŋŋamba eddwaliro lizimba balizimbe than just okuyimba obuyimbi bumale bayimba buyimbi ne bikomaawo Lucky Dube najja n'ayimba buyimbi ne bikomaawo paka kale Bobi Wine wazze n'agamba katika tufe ku by'okubiyimba kw'obuki obuyimbi kati tubyenyigiremu so trend nejja naffe ne tubyenyigiramu ne tulabanga twagala naye ng'ekiriwo kwagala kulaakulanya nsi yaffe olina kye wejjusa okuyingira mu by'obufuzi ebyaliwo gwe ng'omuntu weewaawo waliwo bimu bye wejjusa naye ate buli kimu kijja ne repercussions zaakyo nti buli kimu nze nali nkyexpectinga naingira politics nga nkimanyi nti nno nkozesa maanyi gano genina mu music gazimbe kari yempya ya politics kati nga music yalinga mama wa politics wa Khalifa so politics engeri gye ndi omupya sina nnyo kyamaanyi nnyo kyennejjusa kiri awo kubanga mbadde mupya nga ntandika butandisi era muli muntu atandika alina challenges zaafuna n'ebizibu byakola ki wabula just akatono nnyo kenneemulugunyamu nti abannayuganda badde bakitutte ku leveri nga batugamba freedom tulwanirira freedom buli muntu abeere nga alina freedom of speech freedom of okuwagira gw'ayagala naye ate bw'ovaayo n'ogamba nze munaye kati kino sikyakiwagira ngenze ku kino that's where ate freedom eri ne bagijjawo era weyo mbadde ngenda okujja nti ebintu bino nga bitandika Khalifa nzijukira twali babiri ne nzijja mu studio yo ebiseera ebyo wali eyo lubaga ewali ogenda okwesimba nentuuka bwenti nga sitegeera Khalifa nga kavideo kajjeeko ebiseera ebyo wali wa struggle ekintu kigenda omupiira okutuuka mu ddakiika nga ey'ensanvu kinaana ng'okyusiza omujoozi anti munaye nakyusa omujoozi kubanga bangoba mu ttiimu notayagala tula katebe sina kutuula katebe waliwo kyebayita okutuuza katebe naye ng'era oli ku ttiimu nti kubanga babeerawo first 11 esamba then wabeerawo babeera ku wana balinzi nti nikeso oli ali mu kuzanya singa afuna injalo bano wabawo akabaawo gwakolaki nenze ne ku ttiimu bangoberamu ddala ndi ago oli moolo lumbu ye napositinga n'anvuma ne ŋŋamba ba executive bannange omusajja ali ttake anvuma nze ndi wano mu struggle kera ku makya ne ŋŋenda polisi ne nkuba tia gas nteekamu ssente zange ne ntambula kosa social media platforms zange abantu neteeka ku frontline ne nkola abalabe omuvubuka nkyali muto okitegeera bwe nneteeka ku kibiina nti people power mba nfunye omulabe wa NRM mba nfunye owa DP owa FDC agamba mulwanisa owa UP agamba mukola ki neewaddeyo mu bantu kuba siri muntu wa bulijjo kati bwe neewaayo ensi yonna nekimanya nti Khalifa bana era n'abantu ne bawagera bambi muyimbi waffe aline muyimbi munnaabwe kati ku lasiti omuyimbi bagenda okulaba omuyimbi bamuzaala wa nti talina kyali abayimbi byobufuzi tebabisobola era tetugenda namuwa kaadi tebalina ssente
bichikoganga toina nsonga jo wa den jeri genuine Khalifa mugobya mu kibiina. So nange munange ningamba nze nguo muntu nkolerera kariya yange atendi wo walukolerera ebibiina nokolerera abantu basanyuke ni waluwe kituka ku personal level. Nga kati nganze Khalifa ntadde muzenteza ngo kumala emyaka emeka esatu promoting nga kintu kiri muntu usete bampadde singa bangambe nti akalegenda kuwa kansa lero si wanu naye bangubedde mu Facebook Khalifa tetumuwadde kiwedde betawadde kugamba ninsigala mu bbanga tibataddewo mbeera nti amunaye byonna bwe tumie mulete timu zamwe ze mbadde munoonyesa akalulu tunoonyeza ono gwe twakoze eki kubanga mazima Khalifa amatuufu bambi obyagala naye tosobola okitegeera bwe tusawe ebisanyirizo byo n'ebyoli Khalifa ebibyo bikola ki kiriza tuwani oli nandikiriza netikyali wembeera eto yakola ki yali iwunga bangu bera bugobeze eri ngendo kunaye biraba maulire Khalifa ne kamilioni baba mye kadi beranze okuvayo nange ningama munange nze ndiwo kubera wakabwe manzi ze ku kibina cyo nkankire seka manyi gange nsobolero ga kujja ko nenga twali wa iwalala kuba wanonda zinti no twin sina machi ngo muntu nange ningama munaye kangende nji no nyekate byo politics bino biganye kangende mba muzeve nimba gye mu sente nsubulu kubera wone family yange iracyo njagalo ku ndikati byo nabyo nebyo ufuzi yego muntu gwenso so kubera ko naye nganka kase ali abadde ko mu state house ne mulaba wajja yoki mu state house ekisoke bwako nga Khalifa nafuna emikwano emipya ejitali mu level yango ejitali mu category mu bantu bendiringa nabo nafuna emikwano ogusoka gwe gwa president wa Uganda uyu gwe bagamba atufuze emyaka ameka asatu mwetano irali mwechenja ulu kubanga bana Uganda bano bazibu tebafugika kitufu kakati muna yo muntu bwati bwe musisinkana ichi chokka ne chidala yansubizo kunsomesa ndeyo somesa ebaluwa ze watulaga zaako makwe 6 atoli musajja mugezi bwishiri sokati singo kunewunyisa abantu bayizo kubanga tebamanyi ndi Khalifa jamu industry ya music kakasa nzo mwe ya soko kwata sidi ya Khalifa njiteka ku radio kawa nyumize kadakani ewe bisera wajia ku radio jienkolera tewa ingira na mu studio bakuleka ku stage ya boda ema Carlos sinajia na Azanero ino mwano mpia kuendeze nendo uli na mina konda baba nengambo mwano omulese wadegwe manijia ndo alanda vo mwano nesangu omulese omuto wali oli mvaka ya 6 wali bichi ya mvaka ya senior 6 ngandabo omulese omuto na inga ina music gwale so manye mu Uganda okubreakinga firu ojana ekintu ekipya ojana ekintu ekipya sinti nyimba nga gundi so I was excited by your style of music the vocals and I sing a young man and I wasn't disappointed because waita wo mwezi gumu omwana gwe nagwe baletera CD nga mina konda venga to denga wanaye omulenzi ono mutegerera since then tubadde bakyali banga nnyo ekisike badete manyi naye Khalifa namula banga baby wadde kati ansi ngerinya naye namula banga baby kitegera so nali musanyufu nnyo music wo yatambula era abadde atambula nofuna mu setback nokomawo bachi zibu nofuna setback anodda noko mawo mukatono no da phase yokubiri no stabilizing paka oyingide mbyo bufuzi music kati omulabo tanga maze myaka ebiri temuyimba temukola emitsigama temuyimba temukola chombu tufu tuze mabega fenna nga industry era buli muyimbi bwabanga badde yalinya kudala nga ali kuli akusatu yazeyo kulisoka kabyani kino sikulimba kubanga bayimbi bambi ekizibu kye tulina tulina ensonyi tusirike ebintu nebitunyigiriza esawa zino singafa bayimbi twali ba boda boda singa batu tadda ero labo wa boda boda yita saga ye kuma ko muliru nagamba ukutasa banange bonne kane yo chi abasajja bano bategere ki chengula ki kati abayimbi bambi ba pretendinga ngatembeera ki sinungi e music azemabega Uganda azemabega business yeze mabega luli abanagire yabadde batukia nefe tuze mabega lwe nsonga tetuina bas by investors tukolera tubera okushoza ize tuyimbi olwalero
kati ngeri jitaina ba investors titusobola ku sustaining oba kwebeza au business nesigalanga etambula nga wadde tukola era music alimuka mu denje kyasinzu okubembi kubanga abayimbi bayinza n'obutadda kwange sawa zino muimbi yeta gukola ba videographers bedime bakola video za bay system wechuse video sasha vibes agala milioni 8 omuntu maze banga tukola zigenda zije omuimbi agenda kona ngata chaina sente sobola kola music so nze chemba dance aba fenna bananga bali mu industry buli mwako atire ko munne ba DJ mulekera okutusaba sente okuzanya music wa fembini ebiseera ba presenter mulekera okutusaba sente mbine ebiki buli muntu yena akola mu music sawa zino wewe yo buki wewe kula music wachi wa Uganda insonga nafa abayimbi tetukola netu sacrifice nga netuteka yo video so tubadde tusaba buli omwaka kane jali nti akola ku radio muziki kati guise wo buki kwa buli omutakola DJ kula tetufa kati kubya kusasulwa presenter tokola kubya kusasulwa gundi bwetudate mbabanka ha bagenda okubba omuyimbi bambi abayimbi bali babona abona bambi bati okuvayo kugamba government nti mwatu siba banka temwazi siba twakola contract nezi banka before nga covid tanakola chi tanajja we mwatu sibe ekintu ekyo tekiri mu ndagano ye ndagano yange ne banka ekyalaga nti kiri chi kirini ukitegeera kati we tusabira government eveyo ebintu byaffe bagenda bitwala president twakulonda nga nange mwendi kijabba kya naku nnyoffe batabani bonga watuyimiriza netukiririzamu netutakola bivulu kwefosinga kola bivulu ate gwe nota ababanka bajje batwala ebiki ebintu byaffe kiri very unfair kitubadde tusaba nga ng'omuyimbi ekintu kyenda bekisobola okuyamba buli omu kubanga abayimbi abasinga bati okukyogerako uli ati okugamba nti bammanja naye nga ate wano wekituuse wagende ku eggulu mbadde sinabagenda jjukira okulaba ku mawulire olina sako gy'olimu nga bakusimbye ebbaasa yeri mu kyakumi yaba uma uma nawulidde sako zafunye esente empitirivu tebanaddamu kukubira wadde kasimu munne abo batya nti kati ffe batutya ndi bwala ba Khalifa alinawo ko watuuse babalowooza abalwanisa baluza agenda kuba okitegeera so kati ate kasita Khalifa yayingiramu ebyobukulembeza agala buli wabeera agala abeera akulembeza kati bwala ba Khalifa ze bwala ba afuse threat kati nenda banga buli wenzi jya mbibiina ebyo abali mbibiina banyononera amannya erinnya lyange okitegeera kubanga bo bandabanga threat mukifo ky'okugamba abantu nti banaye omusajja tumutya mugezi nnyo bamwogerako kino bamwogerako kiri bwe nyimirira maaso gange naye mbutuufu ne bagamba ani mukulembeze buli omweki bajja gamba Khalifa kusinziira byakoze oba nebikyali ye mukulembeze omuki omutuufu kati bwe nzijja mu bibiina ebyo bandabanga threat ne batekawo ebigambo ne bayonona erinnya lyange ebyo byolabanga biki biki sokwe kutuka naye ne ngamba ebintu byammwe birese ne sente ze mumpadde nzibadiza mitwalo 10 kubanga mwemba mugamba nti omuyimbi amaze myaka ebiri nga takola nogena mu microfinance nobagamba nti omuyimbi tumuwe mitwalo 10 nga kicho kyonsakirayo nga nakukiririzamu beere mukulembeze wange bwemvayo nenkayanako olwokuba nkulembedde bubi oba nsakidde bubi mba sikoze ki obwakanya obuki obukulembeze nenga kirabwa n'omwana omuto muna amaze emyaka takola ate omugamba kugamba amaze magogo ugenze government yebabuziza mwagala kyomugambe mbwe yagala kumuregisteringa government otegere nti muyimbi omuyimbi tekyetaaga muregisteringa kati tulabanga ebyo bya sako nti batuwadde sako ogenda mu sako nga bakugamba mbu ate olina okubanga obadde osavinga nga muki tumaze emyaka emeka tetukola kati bibi biba bigenda okumpakanya n'abantu nenga amuna esindi kambalekera ebintu byammwe nze njja kwekolerera fina kambalekera ebintu byammwe nze njja kwekolerera kanga akaki nammwe katubalinde bimujje mweki ekintu bimugenda okulaga ensi tugambe nti amuna yabo bo babifuna mu kino kibiina kitulinze otherwise tetugenda kudawo tukayane nze wasali musale kibiina ekyange kyengenda okukola oba ekyaffe kyetwatandikawo kiri mu tuli mu kutambuza mpapula tefe ekyaffe superstar mwendi
magezi ne kati nze nine chaffe kyetwatandise kyaba studio owners and record labels association bad character so aha kati fetuli ba owners abagula ebyuma twagala government yetu yambe ko mu mbeere eyo wali ebe yamba muyimbi yekka nzo omuntu yamba opportunity yaliro ni bantu mu studio yansanga nga nyimba bulungi na nga Khalifa mwana go yimba bulungi quality na ngamba ulina producer ni ngani na Nash na tugamba mbawa de studio ni tugenda kuchi we mude mugenda ku pose baji ita monster eh yanza quality nga nchukuba juke na naka mina ko ni Nash wanda obi wange kalema ujitegera so ka ni tugenda mu studio chasa nganga Nash producer ina talent na ne Khalifa mwimbi ina chi talent ni tukola magic tugena mtu usamba antu abantu ne bewunya so nange ne ngama ndi nange chinka kata ku Khalifa okuzimba studio bakalifa bala basobola kuitangawo chiba chibi nyu studio mulimu gwa fuguno ne tuguze mabega ndi bato nali mu America eh chiba chibi nyu mulimu gwa fuguko togera ne tubanga fe tugulya mu buli echo che chisudde band music lwachi band music agenda kugwa watenga yabadde oba signature ya music we Uganda abamukola mu sente tebamufude ko balete baleta yo mulala yenna nti wina gena mu igozi gundi ya inu bayo uchitegere wabwao ne abamukuba tebakola bibina babiranga mu kibina no sanga nguli yeka yali mu munene yeka bitambulira kuli ye uchitegere kugamba nakati ne wobo tandika kugera ku kadongo kamo ina kugera ku seba taka feru gundi ne imagine abantu bebalinga nabo fechize kati wanono gandi nsobola kujoba fresh daddy nsobola kuata abantu balala notika u studio eda bayimbi te bayinanga sente nenga tusobola kola studio so kati fetu wakoze chivine echo buli muntu alina studio yenna tuwegate ko tukula kula nyo mulimu gwa fe guno gwa chi twagala mulimu guno banka zigulabewo nti omuntu wa studio ateka mu ebyuma nga bya milioni ameka 5 ne banka ne mumma loan kubanga yera ogusimu chi ne ate ne ula omwana wa chapati atadde mu mitwala ana kubanga anti no yewa dasaba ya 2 na iyo gugwa igure kuganizing anti mulimu okay uchitegeda ni ato gwange tiba nzo kwe ola Khalifa nina kusoka kubanga nina ka boutique kingendo kwe kubira ke bichi ibifana ibifana anti studio yeno eyimiridde mu milioni ngaga choko oze kuchima 10 uchitegeda nda augusi mulimu era tulage business yo katate no balaga ka business ka boutique kokole date muto ake milioni emekesa tu yes, chokata ako koneka kuulira ku chokate wetu ko kubanja atene yagale ekizimbye twaolo omuyimbi omuyimbi ono tumukola chi but bwenaje mu capacity yange ngo muyimbi obanga business owner weyeno business te 1% zili mu capacity eyo bakuwaza boutique wampa za boutique neno mbantu lukubo manje uyitendeleze nyunga bo muyimbi namuwa nebwe naje wange eche chobuyimbi te wachimpera mu sente soka tutuli mukugeza ko muri muguno abalina zi studio abasoro gizimba tuzizimbe tuziregisteringe tubere nezira isinsi ne government yetulabewo twagala tuzimbe gano gafuka amasomero nti kati bad character school of music and entertainment chi nuteka kone digital marketing kwa kati digital marketing tubaine ba musomeseza waliyo bitandise bintu atiye atambuze gwanga kati tubala tukole bintu bino ngama nti ne studio yenu mutuficho gena mayumba agali amapangise ningole nyumba y'omuntu ninjinyiriza bulungi nnyo kisizo okundeta mumbere eno eya ngabayimbi temukola ate yembeera esinza okuleeta abayimbi okutulagawo bye balina kitegeera gendo laba gundi atulaze kino gunda atulaze kalina ne wagambe yo si yo ya mukazi gundi atulaze kino bandi awo nga ndaba Khalifa nga naye alaze kalina ye ni ngamba ye abantu oingira yo manyi social media ne bavu naye ntula ne ndaba interview interview yo ya Calvin si Calvin Music Afton Music njiraba njiwuliriza pulira message eri rich ni ngamba this is it abayimbi bali vinga nnyo mu wanabi ndio yanzo kupangisa nyumba nga nunji na gamba bichiri ebanga dene odamu kuliranga bamuyiribya bamugo bamu kitege ate nawe wafuna ke kizibu ekyo njiju kila katambi yako bichiri rana katika cha tambula nga bakuyiribya na ye bagamba kugoba yakube ku mwishini
nasaze wonzi je oweba na Uganda magezi kweno investment jotadeo olia enzo chitu nulira na achizalawa na yegwa azalawa waka investing achi kati njagala nabade nkulize bigambo byanjigirize chitu chimu to be simple life is simple if you make it simple njagala onyonyola abantu watandika ddi nawo kuva iyo mu bikomera je wabiringa je twajanga chikomero eka sasulanga na milioni mukango bela kitegeera kati ekintu ekyo ki reflectinze nnyo na dala mu covid wano kyomwimbi otuka no gamba naye milioni mukaga nyango kola mu wiki ngoli okola naye watatu tuseke banga nga mbutufu sente zote zichajanga bwezikola ki nga bwezijja nintandika okulaba nga mbutufu buli kimu omuntu oyinza bo ine motoka ne tuli mu covid babaganya otambula ne motoka nga tekyakugasa nga mbutufu omuntu omugagga ennyo mu covid yo yabadde alina ewuwe era nange ne nkizuula ne ngamba bannange bino bye tulimu byokwepanka bannange temuli omuntu wakabi oli ne waba alina kaluumu ke kaki kamu akusinga ggwe wapangisa emunyonyi kubanga owe munyonyi agenda kukugobayo kitegeera so kati nze nange ng'omuntu nange munnange ng'olaba wano nali era nange obudde bumpiseeko era omuzira bamusa bizimba muzoyitangayo kubanga bayimbi ffenna tuloba muyitangayo minakonda wazikuba ukitegeera nedda sikuzirya naye oba wakajobera muto ate mu music tetuba na mikwano mitufu jikukula kulanya jikugamba mbuno jikujona jikulagoliwa kabi tugene mu bale eno tugene mu nenga tayo omuntu wa bulijjo bwafuna yakakadde agenda naza sula poloti ife wetufuna sente oba olowooza kuzimba bintu biki binene kati nga ne poloti za milioni 8-5 wali buli poloti za sente za kizanjawulo kati mu bwongo obwo kati mu bwongo obwo buli bwojjukiranga nti Bobi Wine yalage nyumba no said ni chikulingira mbu chimu bwongo nti bannaye buli muyimbi okulaga ennyumba tolaga nyumba nga sikalina era waliwo yatugamba oli struggle kitegeeza kalina ngeringa ya Miki oba banjo oba ya Bobi kitegeeza kati era kati waliwo era bagundi aba bade era bachali bafa ba people power ngona ngamba era kalira ba Miki Wine yalaga ennyumba lirire mwa munange eri ya Miki Wine ate Miki Wine muganda wachi wa Bobi Wine nze Khalifa msajja watu gwa sose muchika nze byonna nze Bobi Wine wa Khalifa yenzani kitegera nze edi yawe wa Khalifa kati muna Miki wabanga aine eri nnene tutambulira sibega levo ye era ugendo kulabala banga chimu sana kwa muganda we yesimbiye wu chijja bacha naku nyonga Miki Wine ya inaka nakayumba nganze nine ya Miki Wine ngate Bobi Wine yesimbi kubwa chi wa president chiba cha bulalu nnyo obane katunda tabera fair bulavi tokuba ne nyumbe dede nnyo bweti gate yesimbi ota ina chicha ali mugwanga Bobi Wine ali mu nyumbe yachi so kati Bobi Wine kuba mukama bwatu ya mutegekero lugendo lu nange Khalifa lwachi sekwa tiranga nze Khalifa kensobola Khalifa era kano sobola nze nkubulira nyumba yo yasanyusi lwachi nyumba ntono na yenyirira na ate the bigger picture is bwo badosa sula milioni 3 ku rent omwezi kati ozilina zonna kitegeza tukenda kudanga ise myaka 3 ngatawo tulaga kalina ukitegeera that is the bigger picture yoya jagenda gabe bichi nayo musajja avudde ku rent kitegeza za badate ka mu rent agenda zisizinga yakudda mwaku yite myaka 4 azimbe chimu musa kubanga ekinene ere kichonja galandi age kati oli akikoleredde okumala ebbanga nze ndeka ntandike kana akatono manye ndi katika banga lunna kamala kati bamanja kalina ne bonna ngama ntandike kalina lumu bijja kunnemerera emyaka jinkolechi bimpite ku katoje ise ku wali yabalemerera ne fabu butono bwaffe tuwebaka okitegeera kati ffe tuwebaka so singa bambi yali azimbye katono n'atekawo ne wali ebbali ngeyo foundation wanaba yebaka so kati bavubuka wanangiza enyinza obbagamba gwekola ekintu mu busobozi bwo katonda buli omu yamukola ku levo ye era kyovula bakalifa mutono biki kamiri muwanvu biki buli omu yamudizayininga obulamu bwe buli bwoyagala okulivinga obulamu obutali bubwo
byebizibu byebyola abantu buli agadde shuga mami agenza alwadde ubuli agenza okubba akifunyemo obuki obuzibu kugamba buli omu living amenzi zo abayimbi tubalabe banji nyakubye hitiem abadde asula na murumu mwabadde talina na wasula nagendera we munyonyo natandika okufuna sente zono luli abadde apangise ngatalina in fact na wakola chikuba biserebise nga bayimbi tukuba hiti nga tweyiya muzikubate wali wosula okitegeera bagamba ngono okuba hiti za nero olina okusula ko mu studio kapeti ee okitegeera omulimu gwenkola sobola kusula ko kapeti Nenga chimusuzayo liyebera naku eyu katiran manyiru wacho muimbi abayino bona bona bwatu in that kubanga byabagendo funa mbuyimbi biba binene katika tonda bakuisa munaku eyu gambo ulaba ngenda kufula bakinsiyo ne kuwana wana sagala we panke panke nguisa mu bino subulo ku reflecting anga waje wakola chi jiwava so katike kubaganda banzinzo bagamba gucho sobola chobokola obera ne wanu kisinga ko kuba ne zero era bobo otandise kana akatini n'ekinene obeera n'essuubi kati nze mmanyi nti era mansion enene njya gituuka njikole ki kubanga ne kana akatononka maze yugungu vuddewo okitegeera era erinnya lya Khalifa era erinnya lya Khalifa tojja kulisanganga nti bamugoba kati muki ne bafaani bangaawo baddemu essanyu bagambe musajja waffe tu omanyi lwaki bayimbi betugwa bafaani banyiiga ngafani alaba kuwagidde okumala ebbanga akulwanira n'abantu n'afuma n'abantu n'omudisappointing ku last minute mbuba kusondera mbuba kugoba mu nyumba ebintu ntwe ebiwe bityo fani agwamu amaanyi kati wagwamu amaanyi ate nakukyayira ddala ukitegeera nosanga nti gundi abantu bamuvaako so kati twebereremu nnyo time ya stadium ebantu no ekinene nnyo muyimbi akuba emyaka ejo ejisigadde wallahi ejiba jya ku maintaining ebyo biwakola wali nti John Blacko ze we go time yenu ngaka we wino sabira cent we wino big time mvi ngabake enda kugenda te balina kyo era mu time eno je bajiddemu singa babera bege bekwata bulungi ne bamanya ekyo kokola basobola okweyizaawo magezi kuba katika ku example eno wabadde obi shows nga yuji concert oba biki era omuntu alina hiti bwabanga ali organized bulungi ezo sente zisobola muyamba ko kubanga bade tulina ki ati ulira bobo bado ina hit ne mu season eberanga mwete wali milimu era gwali na hit e bulimu obo butono obulimu obukola ki obufuna ate buli waberanga twali milimu muimbi abali na hit abawa bei nyo nti kati sawa zino obado chimanyi ndino kati zo ziji concert bazimbire kitone nyo milioni meka Nenga bayimbe dakika 3 nya wali ku live. Nezo milioni 5 zikola video. Ne kati kuapo kamingi. Avude yon tigendo ugule motoka. Bwabang mweno time afunye milioni ze 5. Tichimweta agisa ku budgeting ate na yekola video ya milioni meka. Kamingi gendo ugule motoka. No, chegaba, chegeza ko gamanti. Si upcoming oba muchi azini mu stadium. Wakafuka star muri mwe bintu betu inanze bana ibintu tebya numa ko banze nzonga lwachi nafuka wakabi nzina lingana proud okumpita oyi upcoming wo mwaka guno kati ukitegera iro bira upcoming kuba mutufu ba wakajja kati experience Khalifa jali na unzo jigezesa no utumbiza sound kati tumbiza sound upcoming hadaji de mutayimu olimba baluzinye kati chino katini na chimu chimu yambie ku elinya lyo kumanyikibwa kati manager wa ino mubererawo ekindo echo nacho badde nchebusa abayimbi bana abapya abaliko kati abakubazi hiti nga moyayo bani tolowoza anti chiba yambie ndi mwete muchakola chitegeza competition intono era competition intono era singa tubadde tufulume abadde tebaina era kati ba manager babwe baino babirira mu nnyo nti wetu bate ngoma Khalifa nga atadde ono osobolo ina amanyi kubanga Khalifa ekisooka we batera we bite bivulu agenda baina sente akurda ine nyimba ezitunda ezatunda edda bantu ezireta abantu kungana bamukole musinga kati gwo uwo sawa zino nti challenge je balina baino kunganya nyo sente basobolo competing mu real competition yelinga buli omukati ata kube sawa zino muimbi bobo okubye sawa zino tuchebalira ko nyonti nkubye kubanga oli mukulwana na mulema wasebo e choyogera kitofu ko
kubanzukira yo majira amiliyoni atatu bibatatu bobya tande sebo kutuzawe ngoma o chatigira waliwo medikenzo David Rutalo chali chiziwo kutuzawe ngoma mtanda kati nessa wazino omuyimbi era abayimbi abato yeno wangu na abakazi ebisere ebyo bajulia na ba bayirina mumbiro ngoma yo yalizi era chovala ebisere bya febyo teri muntu yafuka star nga yekubiza kayimba yimba buli omu natafuka myaka 3 ukitegera kubanga twali tuimidi ngojangu inoku yimba tewali obya advantage nyimbu sima ya Facebook nyambala bulungi simanya katenze banko bya kafana nyikanyu mete byali wombu gundi yanju simanya ndi naka girlfriend kubanga tuende tupara kubanga wakati sawa zino enyimba zikolebwa anti nsobola kuata kawala keru akalungi akali ku TikTok akaina ba followers ne kagamba nze ni lolu yimba olokuba basajja bagaluka kwana kaina ne ba followers banji uchitegedo bimanga lukwata bwiru tu anajyo lechi wato uchitegedo eh tutula ba muyimbi oyo femi wanu obali wa uchitegedo kati che kizibu cha music wa kati atambulira ku kujubisa bali basajja ba tabu nyo kuyingira mukajja atenge bisere byali bizibu good life nga na ye sabula uchitegedo ndiyo jibaji Esawa wendo bana abana. Nga waliwo ne big three. Nga ne wokoloti afetwa kole ebintu bana be bakola kati ntikatunula bomwana bamwa decha artist of the year. Ne fetwa yimba kuonga gwe artist of the year ine nyimba nga nya. Nengera wallahi media tena kirizanti no. Yegwe. Nti bana abana abato bazingira artist of the year bagenda gamba kamilion. Bobi wali. Nabo bali kumanyi. Okitegera. Era mwai. Buli omu kale buli kimu katusabe bate ngoma era zinaye chovola banze kati na sidi kana gamba bantu babera batogera ko mbufe tugudde biji biji ningamba ize babate babaze bulunje linda chintu echo bate ngoma banze ndi muntu ya manyiro kolo luyimba lwange nga manyi nkola leru lerwenteka ku TV promoter andaba echintesa music ku TV promoter kundaba encha wababa dalu za list ya bayimbi kole chivuru ingiri janda biwali Khalifa kati sawa zino ne bwente kayo luyimba te wali milimu abantu bagira banyumira kwezo zinakola chi zinakola kubana zo zinyuma te nunji kati bagira bagurezo kuchitimba bawulizezo no kuwa chance bana bana abatu nawo bashokesi nawo bashokesi music wa Uganda sobi che yakolewa sobi lwachi nguuza sobi che yakolewa kuberanga fe music twali na kumufuna mu musho e Tanzania wali omusajja mtadda ya mali omumanyi omusajja oyo alinga edikezo ya revolutionizing music we Tanzania kyo mwalo omutajja ya suchi na abane milioni 12 obuzibu fwafe buliwa obuzibu buli wano twali wonkolagana nunji wakati wa media na abayimbi eyo nayo nkole ensonga ngenda jikunyonyola ensonga eyo kubiri level of investment ntono ba investors abantu abakiririza mu music indi mulimu batono wano muchi mu Uganda kan ku example ziba abantu bahamu tubambadde bali na sente buli kimu mutufu okwambala hamu oyo nitumuteeka ku interview kalango kanene nnyo ndi hamu yandi kubidde kasimu kali yandi sindi so muyambi akunonyi ateranga ne baba sindi senti bajja kuwa zino za just promoting ile kino netwagala omuntu ajja gambe Khalifa ngenda kutekamu obukadde bisatu twitisa azijeyatia music ngera wemba denkola wano nemuteka ku platforms zili wenete kambwe ndu nja kubera wa bay nja kutandika music wango kuzanyira Diamond wazanyira nja tandika kubera exposed mu nsenda la zili olweyo capital gwaba koze echi in return uluyimbo tuba tufunye African heat African banga tuba tugenda kole ebivulu ate tuba tukole ebivulu mu nseta li yaffe tuba tukolera mu currency etali chi yaffe sente tuba tusaba zinene nyo kati saa zino Khalif Diamond asabe mitwale ebiri yokoma okujja wano bamuwa mitwale 3 eja dola kubya cases ze milioni nga 9 10 Khalif okoze chi okutuka ku level esabe milioni 10 kitegeera kitegeeza nino banga ntaddemu ebintu ebiri leve wagenda guru madde manyi wagende guru ombulire baba somesa batya kuba nze niza abavudde guru abagendo ekintu kiriwo kyenyizo gamba abe guru bamuzeyisali musale binawe batekawo okugula music wabayimbi okukuba
kubba bayimbi. Kwata kintu kimu, tunulira Diamond atekamu sente mmeka. Kubanga music tujibalenga business. Mumu agalu funamu mu music we Uganda tubelenga ba Diamond. Atenga tetutadde mu sente ba Diamond zibakola ki? Zibateka mukatuna competinga tutya. Awula mzee isale kwata abana nawe kinyine utule ne ba talent abamanyo kunonya talent. Ukwata bayimbi fenno tututeka ku platform. Buli mwa kushokesi. Abantu bagambe then urundo government nembu tufu talent yono. Butujipushinga tusobola mujja mukyalinga bali. Butudaba butunda Diamond tunulira talent yono neyo uri ani gutubateka. Kati buli muteka mu Khalifa sente ziba zijja kudda. Ne kati bambi kubanga bali waliwo abantu ba investors abateka muki kati we tudda kweli ensonga ya media enkolagana ya media n'abayimbi nki ntono nti media yekuba n'abayimbi wano nti for example wano yu Khalifa nazimbi nyin nyumba okiraba ono genda okutunuulira emikutu gyonna 90% jona japo stinze jijiregereza. Uchitegera. Urede nzecho baba maze mwamachi. Amanyi. Sisubula na kudamu kwa kupira proud kuzima nyumba. Sisubula kuwa yungira yu masu. Nziremu manyi nkulei. Mampuri anjala na chusa mchi. Mulimu. Kati negativity yu jetulina. Media obutawandika kitufu nga kitufu n'obutawandi ekifunga kifu nti yes Khalifa aba yabbi mumulete nga yakoze eki yabbi nibo abate yabbi atite tusikwata kiki tukute fete tutekawo kibuzo lokuba mbu tuli norede ba followers abatulaba nti kati we example channel enyizo borede ina bafani baya abalinze kyoteekayo kati gulo kuba redo lina bafani bo abakukiririzamu gino nga nerero sirina story matugambe kamilioni mulwadde ngotandike kikulu yali mwenzi yali kwa msajja yalaga ne family alina family alina aba kwali kugama ubu mtegera kaba konala go ba protie kugama media banandu aba imbi ba family okitegera kati omuyimbi na kati omuntu kati omuntu ali ebweru yandi tuwadde sente yandi guze Khalifa agenda kebera stories ebajumia ku Khalifa ngabuli story mbi okitegera kati teba mugamba Khalifa ye muyimbi asingo kuyimbe ki abali nokusera okitegera kati nokusera nokuveeko walabezo story ngebya abikola ki uyo abata amukola kya mutaso kati business ya fe media tulina kuataganira wa mtu mayani fenda tusimusa muna Uganda ewawe Nigeria omwana wafuna akayimba kati walo mwana amuita ruga yafuna akayimba wanombo Uganda banyumiro nyaka yimba kaka bounce ili wawe nekakula hit si wanu singa na fetu funo yu positivity yu nti ulichi hawa kuzi gundi ya kwe kugane tumusuta chibichi gendo ukujia ngebidiye birunji bichi ziza katuma liriza Oli muyimbi. Yes. Elinya era gye kindeese wano. Sinonyeza muyizi, sinonyeza ki. Zero. Kintu ki kyewejjusa okuyingira mu music. Oba tekiri. Kintu kale kusinzira ku life gye nakuliramu. Music sejjusa. Tolina kyewejjusa. Sejjusa. Obula just kye nejjusamu kiri kimu. Music yono mfiirwa nnyo emikwano. Olw'okuba nti tejimanya struggle jemba ndimu. Wala ba TV, Khalifa. Khalifa alikuwa kati kutola vanga wano Khalifa nyumba kati emikwano jinyiga. Jiga ina sente, Khalifa atatuleseo. Kala atatuleseo, solu lia teda chibadera chibalabisa. Kwane wubena ne Khalifa atenga apangisa mula vika. Uchitegira, ne ate Khalifa wabanga, ina waterede. Ne utambula na ye, na wateba kuwe chichi, ichitibwa. So katibambi banyiga emikwano nejiba ntwe na wakwesiga fabayimbi buli omwa bagukusalira kubanga bambi gwe omanyikiddwa atoli akwogera ko takoze eki so mukinze kyensinze nnyo kusalwa mu nnyo feridwe emikwano ngatete jinchaye ntinula kubandi mubi obula jinchaye olwokuba gye basubira byenfuna mu music
katira eno etime okulaga mikwano jange jone jianchawo yali jigamba siji wa maja Khalifa tubera na ite tukula akulana nangi sente nali sizilia sente naziteka anga wanu yesonga nagena anga watu genze kuyimba nze ngambera nakakadde enkera nga sirinaamu niwega mwana ya bachu jutu wafude kushu uchitegira so bambi ono imuzimbi andibu bya ngamba musingi guyika bichi bichi uchitegira ne kwato akasenta kuonane ngakulachi nzi nensigala ngandi mwavu nembe ngamanyini ne mikwano karate mikwano ajaribo badya bomanyi tukaenda kulya wakalipa uchitegira kadala jana ndobaga wadai bwana lero sinda mugaka ejunga wabadde kushu tugamba tulinamu kati bwe batandika okunyigirawo so bambi mbasagala kugamba nti muna inine lijinzimba kuba mbasagala nyo bigambo oba kubanga uyinzo kubokola ekintu kyo ne bakiremesa kati nsungulu mu obosirika nenga bambi mikwano jange saba mamaja ntino nalisi baagaliza nalinga sonda gateeka wano tusubule kyo vula nazima ne zirumu nyingi nga manyinji abera na mwe ne mwe mwava kuchi ku lugendo obudde nga bukola ki nga bukyali nze ne naguma era kati mula bawendi so singana mwe mwaguma so bambi temugwa mu manyi ate temutunyigira kubanga omuntu okubeera owakabi buvunanyizibwa bunene nnyo aba alowooza ebyewa alowooza oluyimba olupya abalabe competition challenges sent omuntu afuse owakabi abadde tabimanyi gwe mulundi gw'okusosa okuba sita tubimanyi sente zigenda sukale owulira otyanga ogambye buli muntu akuba hit aba yasulako ko kapete soko onyumize kati kibanga butemanya nti luli abate emanyi kati batandika mu kuwana confidence eri edda mugamba e umutane kana ugambe kitigiza ne mukika kya fama tuleka twalina ba king kwangu laba oyisegera kati uli nejeyo ne eri embera nti mbadde munaka abadde yito munaku ndandiko kugama nze bad bakali for tulaba tuzikuje ba bad ka ojitegera sokale buli muntu bwagagawala wabawo obuze buli obukola ki obujja obwo munda nenga ekitu ekisuzo omuntu ku kapeti katonda abali mu kukuteeka teeka olweche kinene kyoba ogenda okukola ki kubanga singa obo vudde buviiri n'okigwamu obo ogenda kufa mangu uchitegeera kubanga bato kyetegekedde kati kyovula abakubonya abonya nti lwaki gwera abagravity atambuza ebintu bulungi olaba Bobi Wine ebintu bitambula kubanga ennaku nayaji kunyumiza nti gye yayitamu yali nene nyoyo ensonga lwaki tayagala kuddayo mu mbeera eyo mu interview eno erinnya lyosinza okwogerako ye Bobi Wine erinnya atede mwasinga okuzalawo ennyo mu biseera bire bya politics tetwali zalawa omulimu gwe bali bawadde ekiseera ekyo wesanga gwali gukolinga for that naye wano obadde oyogera nze nkufollowinga nambenta wo Bobi Wine era bwekiri ekikyo kiri kubanga ne mu kibiina kye nalimu era nze nze omu ku bantu nti lwa 7 waba mpadde ekintu ekyo ekyogenda okusoma nti ataddemu $1,000 ejja dola ngenze kusoma ogenda kusoma se ulira nyi nebaza yesi mu 7 mwebaza ni atemba nebaza nnyo no Bobi Wine okunterawo opportunity nze sibera nga ashibaga kato nti agenda veri agambe Bobi Wine chichi yali ankoledde to nze Bobi Wine nicho nkoledde ku creating the opportunity to meet President Museveni of which nze ngo muvubuko omuyiya President Museveni nsobola mujja ko chemukoze echi chemujje ko at the end of the day mutabani wanga ajja kinyumirwa era naye wali tugaje mu bwali kulane bamunyubiza story ajja tukaye agambe Bobi Wine we bali nokola ki kujja ate era ne Museveni ne ajja tukera ye baze Bobi Wine mugambe we bali nokunsindikira kavubuka ako kagezi we bali kumendalingira bavubuka balaga oyayo so lobuva mu mfuko ere kirungi Bobi Wine tumukopa kote tumukopa ko byachi yayi tuyingide politics ekitali kibi naffe bira ogenda okuwulira ebyenjaga nti ajivudde ku naffe netubikola ki netubitanduga kati katugende tukole ebintu nga naye wabikola so mwagala nnyo nze nga muganda wange andi kati omala funa wagenda kusula dhani mwana wabandede esawa yonna omusajja amakanga maze Wechidi nenga bambi kino
kantu alo mukisa guno gamba abantu bange bonna ndi banange politics yaliwo nagwa tuleme kuchiroberamu ate na creating abalabe nze ndi muganda wo era mukirabye mu mwampagira katete Khalifa bo mukyawo bo chai mu na Uganda munno ubo otengo mukyai densonge etakola chi etalimu so tubere wamu tukolere wamu government just tubade tusaba ngabo watabe omukikubo ngabo watabe wa nafe tubade tusaba otulowozeeko kubanga emyaka ebiri tubadde ba mazima nnyo ate tukubereddewo nnyo Mr. Government olw'ensonga teriyo muntu mugumiikiriza ngaffe teriyo muntu mulala gwoso olaba olaba ne bannaddiini kino kankulagire ddala kankulagire ku kino nti nno ffe omanyi abantu bagenda ne beesiba nnyo ku ddiini kyankwasa nnyo ennaku okulaba munaddiini pasita ayina okutugumya nga ye ate yeyeekalakaasa ayagala tudde mangu mu chachi mu kifo ky'okusooka okusabira ffe tukakkane miki emitima kubanga ye wa chachi kusaba busabe naye olwoffe abakola nga twewoze n'okwewolaye yatugamba asaba naye kyavuddeyo nti mu butuufu naye abasolooza okitegeera abaakuba ekivulu buli ssaati era ada era katonda tubireke bijana kati Khalifa tukubiremu ku ngoma zoolike saawe Aganaga ze alitamanyi kubya site nochakaza notwalanga kuzipate buli lunaku nawe ngebera mbata Aganaga nina kuna mama kati waluka nakapya abakazi be Uganda muntamiza lavu twagala bafagani sitani bakazi mu Uganda muntamiza lavu tuongeze nako wanojiza dabafagani sita kazi be Uganda muntamiza lavu ese u tugenda kubavudamya tugenda kubavudabuda Amela vida refugee funa no mubyangonderanze amanyize musajja we mama bakazi be Uganda muntamiza lavu twagala bafagani sitani bakazi mu Uganda muntamiza lavu ulira gwe waliwo bano munaze ngandi munsonga amusore baby choko musajja yagala kusonga gwe kasungu kafulo gusonga mulingo uliro yagala kusunga tunawoneze bizigu kastaba no biru na yenze mfuna no mu byangondira kwi isi tunawoneze bizigu kastaba no biru na yenze kubira mu story yabwe kanji kunyumize bwatyo motalibani umuyekera na asalaku State House ye wabwe na jisalako. President we wabwe ba msalako. Yalinya na nyonyi musajja watu na dukayo. Sikantebe yo na jirekao. Na jidukako. Na jibukako. Mbubu sajja bubalagalu. Ihi. Katinu. Lababwe bajja wano mbuno viva refiji. Haba nonyi bububudame. Tugenda kubabudame ya tugenda kubabudabuda. I'm in love with a refugee. Aganaga. Yeah. Ndi musanyufu nnyo okusangano. Tetuyingidde mu ndalu amataala. Siri nattaala nandi wadde nyingira nenda ba studio storage. Naye ndi musanyufu. Achievement gye wafunye. Gye wetuusizzaako eno. Kitegeeza nti essuubi we liri. Tulinda kalina kati. Kati rent yavuddewo. Myaka ena ngenda kudda wano. Njagala kudda wano. Njagala ompite nga katugeze mu mansion. Eza rent zonna. Zidda mu kalina. Anyway, tusabene industry music wa moteko wa basajja bakola mutenega kino kinonze kyenyizo kwebaza kati nganze kwanze ni muntu wa maulire nebaza bana maulire yesu wadde tulina mu obuntu ntu wa feu wote bubulamu na yeye na maulire mu mtu mu mukoze Khalifa Khalifa mu manyi bagamba ali controversial wachi wachi eraga buliwe mu njogera ko buliwe mu nkola ko story bafani bampe emirimu era na achievement yange namwe munaba namawulire awandike ekirungi na awandike ekifu kubanga ekyo nakuba kutunda ki linnya pozi ne Uganda nje bazane bafani bange ere nyimbe empya ne album empya bagenda jita Khalifa nasty kukuli obuno buimba baba faganistani ero muziki kati nguzemu politics namutadde wali kubali wali wengira politics
akaviri nakazizaayo era katereka kakoze style ne katereka erevi era bafani kati aderaga mu muzaga era banange aba politicians abambuza ku bintu bya politics sige na kudamu commentinga ku politics okujja ko nga tuzze mu kasera ka byabuchi wala abadde manso yaso yayogera ku kusegirinya bichibichi segirinya musabira ebizibu byali mu abikole ki abiyitemu kubate walugo twagaliza kuba mu mbeere eyo na ye nze bya politics tebichankwa atako era bafani bange politics tumutadde bali abamuli mu mbawagira sibali nako buzibu na yenze ngo muyimbi wamwe namuzizza ku wali bali atenso kendo kwalaganyi kine kitone rode kemwasima it is the final channel being the no we out.